olwalero ziweze naku bina nkaga mumunana kasoke dolutalo munda mugwange lya Ukraine lubalukawu ngegwange lya Russia lyeri alumbe gwange lya Ukraine olwebyo obufuzi byenzize nkunnyonnyola naye tugenze okuweze naku zino bina nkaga mumunana nga okweralikira wekuli oluvannyuma lw'okunoonyereza bagita research eyakoleddwa ku gwange lya Russia bazuloba ddala envumbe ezize ziteekerwa ku gwange lya Russia zina agasa nezijuna abazungu abaziteekako Russia neyongera okukwa omuvuzi bwanga bwe baalowooza nti kye kinaagireetera okuva mu lutalo oba se ekyeruviiremu ddala kakati njagala kutegeeza nti research yakoleddwa ne balaga nti ekyamazima gennyini envumbo zino tezikoze ate mu butuufu oyinza n'okwesanga nga munu mu bisaawo ebimu zongedde maanyi eggwanga lino erya Russia kubanga kyategeerekese nti amawanga g'abazungu mangi geesanze mu kattu nga newankubadde ng'envubo zaateekebwako ku ggwanga erya Russia ne European Union yonna neekakasa nti envubo ziteekebwe ku ggwanga erya Russia naye bangi kuba beesanze nga bazimenye jukira gwo mulungi ampuliriza nti ennaku z'omwezi zaali 24 omwezi gwali gwakubiri ogw'omwaka ogwaggwa Russia bwe yalumba eggwanga lya Ukraine abasajja abazungu ne beegugunga ne balowooza ku ebyo ebiyinza okukwata ku Russia ne bamukwata emba zombi okulaba nga tayongera kuba na mampa atyaga agegoloza omukadde ng'anaawanvuwa ng'ekinaddirira z'envumbo mu by'obufuzi mu basajja abali mu kinywa ekimu ne pulezidenti w'eggwanga erya Russia ate ne mu bizinensi okutwaliza awamu bano ne baziteekako envumbo kyokka kyategeerekese ezo zaagendako nga 25 omwezi ogwo gwennyini ogw'olutalo we baatandikira kyokka kyategeerekese nti amawanga amazungu nga Germany yakulembedde mugo n'eggwanga erya Lithuania mwanatu byakozesa amawanga amankuseere okutunda ebintu byabwe mu ggwanga erya Russia ate nga kino kyali kiteereddwako envumbo nti Russia teyandizeemu kufuna bintu biva mu bazungu yadde okutunda ebibyo okuva ewuwe okubiguza abazungu naye kampani z'amawanga nga Germany Lithuania n'amawanga amalala aganokoddwayo kiraze nti beeyamba amawanga amaavu ne gagenda gatwala ebintu mu ggwanga erya Russia ate era ne gajja ebintu ebyamaguzi mu ggwanga erya Russia ne gabiguza amawanga ago ne nkubuulidde gwe munonya mpuliriza mu butuufu lwa butaagaani naye amawanga nga Germany ebyenfuna byago byali bitambulira nnyo ku ggwanga lino erya Russia ebintu ng'emmere ebintu ng'ebikolebwa mu bulamu obwa bulijjo nga bitambulira nnyo ku bulamu bw'eggwanga erya Russia kakati baagenda okwesanga nga waaki oyita emabega bw'oti banno n'obalyamu olukwe gwe n'osobola okufuna biri by'olowooza nti bye birina okuyamba mu bulamu obwa bulijjo kale nno n'ensonga eyo kiraze nti envumbo zonna ezaateekebwa ku ggwanga erya Russia kale ezisinga obungi ziyinza obutamala kukwasaganya Russia kuva mu lutalo luno kubanga tayina kabi kazisanzeemu ensimbi afuna atunda ayingiza afulumya kale ebyo byonna ne bibeera bwe bityo n'omumyuka wa Donald Trump ekisanja kye baafuga kiri ne kigwako nga tebasobodde kuddamu kufuna kirala kakati ono ayingidde olwokaano olw'okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti mu ggwanga erya Amerika ng'ono asoose kwagala alondebwe ekibiina kye ekya Republican Party kano kalutambule tulyoke tulabe gwe mulunya mpuliriza Mike Pence ow'emyaka 63 yaggyeyo empapula mu kibiina kye ekya Republican Party ezimukkiriza okwesimbawo asobole okuvuganya eyali mukamaawe Donald Trump era ng'oluvannyuma lw'okuggyayo empapula zino ateeseteese okutandika kaweefube we anaamulaba ng'ayingira mu bukulembeze bw'ekibiina kya Republican Party olwo nno kiryoke kimuwa omwaganya okuvuganya ku bwa pulezidenti ng'avuganya aba Democratic Party abamaze okuteekawo omusajja omukulu kati pulezidenti w'ensi ne America Joe Biden kaweefube ono amutandika ku lunaku olwokusatu olwa wiiki eno olwo nno ayingire mu lwokaano lw'abasajja abamaze okuggyayo empapula okuli Governor Ron DeSantis Mike Pence waaviriddeyo ng'abasajja okuli former
governor Chris Christie ngono yali wesazali ya New Jersey atene era former governor Daga Bagim ngono wa North Dakota nga nabo besunze nti wiki eno bekata ajirie nabe nagenda okugwa akogo mulunya mpuliriza nga nabo bamaze okujja ye mpapula ezigenda okubateeka mu lwokaano okuvuganya kakati omusajja Governor Ron DeSantis ate ne n'omusajja omukulu Donald Trump eyali mukama waabwe mu kisanja kiri ekyayita. Kyokka abatunuulizi b'ensonga bagamba nti obaoli awakyaliwo n'abayinza okuvaayo kubanga newankubadde baagala Trump aveewo ng'ate balabira ddala omusajja ayinza okubanga amuvuganyavuganyako ye musajja Governor Ron DeSantis naye wakyaliwo era gaapu awo guyita omwaganya. Banga bogenda mu banna Republicans wakiri abantu omukubuliba nabo oyimiriramu abali abayinza okubaako bye bakugamba omuntu mulamba akubuulira nti ye ku Governor DeSantis Ron DeSantis ne president ye yali Donald Trump tebannafunawo ayinza kubakolera kale nno kino kiwadde omwaganya abantu abalala kati okuli ono yali vice president Pence ate ne bali abalala nga bwemba kumenyedde okuvaayo wakiri nabo bayiteko mu ddiiro gwe wammensonga nazo nabo bazitambuze nga bano abaasoose bwe baazitambuza kumunonya mpuliriza njagala kukubuulira nti olwaleero mu byobufuzi obw'eggwanga erya America nga beeteekateeka mwaka gujja 2024 bagenda okulonda akalulu bagenda okuba akalulu akaleeta pulezidenti mu buyinza kyokka nga we twogerera kati abawagizi ba Trump baamaze dda okwambala era beesunze okulaba nti omusajja waabwe akomawo naye ng'ate n'abataagala akomewo nabo bangi kakati olwaleero bw'otunulatunula okusinziira ku biriwo Governor Ron DeSantis yali ku mwanjo gw'okubebbabebbako gw'okuvuganyavuganya ku musajja mukulu Donald Trump kubanga polls ziri mu America olwaleero mu byomukulonda kwa Republican ziraga nti Donald Trump yali waggulu ku ntikko newankubadde nga Ron DeSantis avuganyavuganya naye Donald Trump yasinga kakati nno kyova olaba nti bano bonna okusinziira ku byobufuzi ku batunuulizi b'ebyobufuzi baga nti bano abajja bongera kuggumiza n'okulaga Donald Trump nti w'amaanyi era tebayinza kumuyinga kubanga olaba ne gwe balaba nti yandibadde amutwalatwalako Ron DeSantis naye ali mu kifo kyakubiri ate nga bw'ogenda okutunulira kati Pence polls ziraga nti ali mu kyakusatu kale nno wewo wajjidde agenda okutandika kampeyini ze n'abalala bagenda okumwegattako naye ng'ali mu kifo kyakusatu okusinziira ku polls eziriwo mu ggwanga erya America ate ng'era tebamusuubira kusingawo nnyo kubanga gumunya mpuliriza ono yali mumyuka wa Donald Trump ate emulugunyizibwako okuviira ddala mu mwaka ogwa 2017 okutuukira ddala wano lwe bavudde mu buyinza ng'omusajja Joe Biden owa Democratic Party abawuzza akalulu kakati abasinga beebuuza nti musajja gwe bw'obanga waliwo ng'oli munnamukulembeze ku mutendera ogwo bwa vice president kiki ekigenda okukuyamba oba kiki ky'ogenda okwesigamako okutukakasa nti ogenda kukyusakyusa mu by'obufuzi bye mwalekawo ne mukamawo Donald Trump kati awotunula nti abamu ku abo abaakyawa Donald Trump mu kisanja kye eky'emyaka ena kye yakulembera America era be bamu ddala abatagenda kwagala musajja mukulu ono Pence w'emyaka enkaaga mu esatu kyokka okutuukiza ddala mu mwaka nga Donald Trump avaako nkubuulidde nti Pence teyayina buzibu okutuusa embeera lwe yanyaamuuka Donald Trump n'atandika okwekoza ebyakadingo Donald Trump n'atandika okukola ebyambyono w'obusa byakolewaabwe bwe yaduumira abasajja n'ateekawo okwekalakaasa okw'amaanyi okwavaamu ne bannansi ba America okufiira awo ku kizimbe Capitol Building nga bawakanya obukulembeze era nga bawakanya okulondebwa kw'omusajja Joe Biden Donald Trump gwe yagamba nti nno yamubba akalulu ojja kujjukira nti enjega ya Capitol Building gye nkubuulidde yafiiramu bannansi mu ggwanga lya America wakati wa Trump nga Trump anyinyi nti de okwekalakaasa okuwakanya ebyava mu kulonda yagwawo nga Senate erimu kukakasa kuwangula n'ebyo byonna ebyava mu kulonda
okwaliwo omwaka ogwo. Kyokka jjukira Mike Pence ono ye yali Vice President wa Donald Trump, era nga Donald Trump yalina obwesige bungi mu ye kubanga yawulirwa ebiwandiiko webiri nga biraga nti Donald Trump wakati mu kaweefube yennoye yali akolebwa yasaba musajja w'ono Pence asobole okukyusakyusa mu ebyo abasajja aba Senate Congress bye baali bali mu kukakasa ng'alowooza nti obuyinza bwe bwali bumusobozesa okuba nti sibyali bituufu era ne batabikakasa. Kakati bwe bimala okugaana, Donald Trump yanyiigira nnyo Pence ono gw'olaba, kubanga Pence yagamba nti newankubadde nga Donald Trump ye mukama wange, naye kye sisobola kukola kwe kulya mu America olukwe. Kubanga ekituufu newankubadde nga Donald Trump yali akakasa ku lulwe nti baali bamubbi, naye ebiwandiiko byonna n'obujulizi obwaliwo bwali bulaga nti yali tabbiddwa. Kakati nga kyandibadde kyabwewusa Vice President ono yalina okukoonamu ekinkumu n'okukakasiza ddala oba kale okukyusakyusaamu ng'amateeka bwe gayinza okubanga gaali gamuwa omwaganya okukyusa ebiwandiiko n'ebituufu byonna ebyaliwo mu kulonda, ng'ensi yonna etegedde nti byali bituufu ate ye n'abiwulutanya. Omulundi ogwo gwasookera ddala okwabulira musajja we Donald Trump, era okuva olwo n'okutuusa olwaleero tebakyazigatta. Kyokka oluvannyuma lw'okukola ekyo, abasajja n'abakazi abagoberezi ba Donald Trump era abamwagala ng'ewava erinnyo baatandika okuboola n'okukyawa Pence. Kakati nga bano be bamu abasimbye ekiyinja nti ne bwe lunaaba lutya ne bw'anaaba atya, bw'abanga ddala yasobola okulya mu musajja waabwe olukwe, tebayinza kumukombya ku kalulu kaabwe ne bw'aba afa, tebayinziza ddala kubanga kye yakola kyali kyabwewusa. Yali ayinziza ddala okubazza mu kibalo singa yali agaanye n'agaanira ddala n'adda ku luuyi olwa Donald Trump, nga Donald Trump bwe yali agamba nti baali bamubbye, baali bakyayinziza ddala okuyitawo. Kakati bano bamutunuulidde eriiso kubanga baawulirwako mu kwekalakaasa okwo nga bagamba nti waakiri basaleko Pence ono omutwe bamutuge afe aveewo, okusinga okubasiruwalirako n'okukola ebyo bye baali tebaagala. Kakati bano bye bamulinze mu kalulu okukamukuba oba okukamuwa, kubanga abagoberezi ba Donald Trump n'aba Republican Party bangi abalowooza nga bw'olaba nti Donald Trump katonda, era byakola ne bw'abanga bibi yewaabwe. Kakati abo be balinze Pence ono nkubulidde nti olwaleero bw'obalabala n'ova ku Donald Trump n'oddako ku musajja mukulu Ron DeSantis mu kifo ekyokusatu awo ozaawo Pence, kale nno mu mbeera eyo newankubadde nga Pence avuddeyo, naye emikisa si mingi egiyinza okumwongerayo okusobola okuba nga yeetaba n'okuvuganya omusajja Joe Biden wakati mu kulafubana okufuuka pulezidenti w'eggwanga erya America ye ng'omuntu ate n'ekibiina kya Republican Party okusobola okweyongeza okulaba nti waakiri ekisanja kino be bakitwala ne bakinyakula ku Democratic Party. Kyokka nga newankubadde guli bwe gutyo, naye ne musajja mukulu ono Pence naye tomuyita mmere matooke kulya, nedda amaze akaseera nga yeeteekerateekera embeera eno gy'ayingiddemu tekimuguddeeko bugwi, kubanga newankubadde nga oyinza okulaba nti abantu bamulaba nga bwe nkunnyonnyodde, naye bwe yali mu kitundu ekya Iowa, governor we Iowa, omusajja ono bye yakolayo oba bye yakola nga tannafuuka Vice President mu ssaza eryo wala tubimweyimirira, ng'era abatunuulizi b'ensonga z'ebyobufuzi bagamba nti ayinza okuzimbira okwo n'alyoka atambuza ensonga ze nga gwama toyinza muyisaamu maaso. Kakati amaze ekiseera ng'addayo kona ne yeeteekateeka embeera n'aziyitamu nga bw'oyinza okumanya enteekateeka ya kampeyini. Kyokka ng'ate era ojja kujjukira nti omusajja ono wadde munnarepublikaani wadde konservative naye ate munnaddiini musajja mugoberezi wa Kristo oyo gw'olaba. Kyokka nga okulonda mu ggwanga lya America abalokola abo oba bannaddiini abo abagoberezi ba Kristo nabo bakiyinamu omwaganya munene nnyo nnyini ddala, ojja kujjukira nti era mu kulonda okwa mwaka gwa 2016 nga balonda agenda okwesimbawo okuvuganya okulaba ani eyali ow'okukwatira Republican Party ebendera, mwana wattu omusajja Ted Cruz yabulakata okuwangula Donald Trump mu kaweefube ow'okufuna ekifo ekyo. Kyokka olw'okuba Pence
yali ategere kesenti yali agenda kwesimba ne Donald Trump basobola okutambuza obukulembeze bwa president mu Republican mwana watu olw'okuba nti omusajja ono mulokole abalokole baamuyamba nnyo okulaba ng'ayongeza jiye ya lungu musajja mukulu Donald Trump asobola okuyingira White House era abatunuulizi b'ensonga bakyogera lunye ne bagamba nti Donald Trump oyo ne we yajjira taba kubeera penso na amaanyi ge yateekamu olw'obumanyifu bwe n'enkwata ye y'ensonga Donald Trump oyo teyandiyiseewo nti era ekisanja ekyo ekyasooka musajja mukulu ono Pence yakiyinamu ensonga olw'obumanyirivu n'obumanyifu bwe bwe baagatta amaanyi ne Donald Trump akalulu kaabanguyira era baakawuuta buva kakati kwe kugamba nti olwaleero nga tali naye era Donald Trump ono ayinako ekibulako okusinziira ku byafaayo ebyaliwo mu 2016-2017 okulonda okwo okwaliwo mu ggwanga erya Amerika kakati era tulinze tulabe bwe gunaabane ku mulundi guno kale n'ogwo mulunya mpuliriza mu Amerika bali mu kwetala olw'akalulu akagenda okubaawo ebbanga nga bwe nkunyonnyodde 2024 enjuyi zonna kalube olwa Democratic Party bali mu kwetala kubanga akalulu mu Amerika kagenda kubaawo mu November 2024 kakati kampeyini mu kibiina ekya Republican Party eza naddala kampeyini za nomination zigenda kutandika mu kasambula July olwonno TV debates zibeewo n'enkuŋŋaana mu bitundu n'amasaza ag'enjawulo bibeewo olwonno February w'omwaka ogujja okulonda kwe bayita primary elections kulyoke kubeewo kakati anaasinga obuwagizi kwaba abeesimbyewo bonna yanaalangirirwa nti yagenda okukwatira Republican Party ebendera era yanaagasimbagana n'emusajja mukulu Joe Biden mu kusala waani agenda okubeera pulezidenti w'eggwanga erya Amerika mu mwaka ogwa 2024 ekisanja kya myaka 40 wabula aboogezi b'ebyobufuzi era abatunuulizi baabyo boogedde ne bagamba nti bano bonna abeeyiye mu kalulu ku ludda luno olwa Republican Party okuli gavana eyali gavana Chris Christie okuli eyali gavana Doug Burgum ono vice president Mike Pence ate ne gavana Ron DeSantis bagenda kwanguyiza Trump okuddamu okufuga n'okukwata bendera ya Republican Party kubanga bagenda kwawula yawulamu obululu olwo ababadde tebaagala Trump kibasale kubanga webali banja batamwagala naye olw'okuba nti bano bazze mu bungi beeyawuddeyawudde obululu bwa Trump buyinza okusigala nga bw'amaanyi oba amaanyi ga Trump gagenda kusigalawo kubanga abamwagala webali ate nga bamufiirako kakati nno olubali abatamwagala kibasale olwo Trump akalulu awuute kawuute kyokka gwa mpuliriza bino we bijjidde nga lw'oluuyi olwa Democratic Party olukulemberwa Joe Biden kyenkana newankubadde nga wakyaliwo obumulumulu balinga ng'abaakimala ne bakakasa nti Joe Biden yagenda okubakulembera mu kunoonya obukulembeze obw'ekisanja eky'omulundi ogw'okubiri nga bafuganga era ye mukulembeze ne munne Kamala mukyalo oyo Harris Kamala bwe batyo bwe bagenda okwesimbawo nkubulidde nti waliwo obumulumulu waliwo abalowooza nti musajja mukulu Joe Biden takyagwanira kufuga nsi ya Amerika eno si mu bubi wabula emyaka gyegyo gimutuubye gwagenda mu 8 anaagenda okuvaako nga yasingira ddala obukulu ate nga bw'otunulatunula n'olwaleero waliwo abalowooza nti nebyakola obaolyawo emyaka gimutangira okweyongerayo ne gitamusobozesa kukola kintu kuvaayo kubanga mu butuufu gy'emyaka ne bw'okola otya bwe giba gyazze si bulwadde wabula kya buntu obaako owootukanoga nti musajja akuze akati baga nti teyandibadde ng'akomawo bangi ku bavubuka abato abalina okulonda bangi bannabyabufuzi mu Democratic Party balowooza nti si ye mutuufu newankubadde nga yamaze okulagira ddala nti agenda kuddamu okwesimbawo omulundi gwe ogw'okubiri nga atwala obwa pulezidenti mu nsi ya Amerika kakati era bino bigenze okubaawo bwe biti obubonero bungi obuzze bweraga nti waliwo abatamwagala Joe Biden oyo gw'olaba b'Abamerika bangi abali ku luuyi olutawagira Joe Biden bali mu kukuba jjejjerebu musajja mukulu ono w'emyaka egikunukiriza mu 8 bwe yatalantuse Joe n'agwa
Wiki ye wede gomulunya mpuliriza akatandika atalaga emitimbagano nekalaga omusajja omukulu Joe Biden nga atalantuka agwa kubirowozebwa nti yali akooye kubanga yali agenze okuyisa bannamaje gamba okutikkira bannamaje mu kitundu ekya Colorado eyo gye yatalantukira n'agwa bwe yasituka agenda abeeka emirimu gy'akola bwe yasituka nga agenda mu kifo kye bambi n'atalantuka n'agwa. Bangi balowooza nti bwali bukadde obwali bumuleetedde kanzunzu bambi n'alyoka agwa. Kakati kyokka ekyamweyimirira buli yamala okusitukawo yalabika ng'akyali mugumu era yatambuza maanyi n'agenda mu kifo kye n'alabika ng'alinako n'akamwenyu mwenyu ku matama ng'akabonero akalaga ndi muswadde tebinnumye era siyina kye mbadde. Kakati bwe yamaliriza awo amaka g'obwa pulezidenti White House mu nsi ya America gavayo ne gayisa ekiwandiiko ne galaga nti musajja mukulu yali talina yadde akazibu n'akamu bwe kati nga tewali nakyali kimutuuseeko okuleka bambi okusinzittuka oluvannyuma lw'okwekona obaoliawo yalinnyamu waya zaamutega amagulu ne geegatta n'alyoka atalantuka n'agwa. Naye baategeeza nti musajja mukulu mulamu katebule era yalabika nga addukadduka namu n'ennaku zino adduka ayongere okulagira ddala nti gwe wamma kyali kakitegeeza. Naye ng'ebyo byonna bijjidde mu kiseera nga musajja mukulu ono Joe Biden waliwo abamwemulugunyako nti newankubadde nga akoze bulungi oba takoze ekituufu emyaka yakyasingidde ddala okugenda ku ntebe y'obwa pulezidenti oba okwenyigira mu kuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti mu myaka egiyise gyonna egy'ebyafaayo mu ggwanga erya America ng'ali ku myaka egyo gy'aliko kyokka yabagamba nti obukulu buwoomya ttooke n'enkulu enywa. Kale naawe wali akatuubagiro okusika omuguwa okulaga bannansi mu ggwanga erya America oba ddala kituufu ono y'anaabakulembera Joe Biden oba anaava mu Republican Party nga ye Donald Trump oba kale omulala yenna anaabaalondeddwa mu kaweefube owa kampeyini ezigenda okutandika mu bbanga si ddene y'anaakulembera eggwanga erya America ku lwa America ate n'ensi yonna okutwaliza awamu kubanga omukulembeze wa America ateekeddwa kuba w'amaanyi bya nsusso olw'ensonga aba akulembera nsi yonna. Era naawo we yagudde musajja mukulu Joe Biden ono yalabise ng'asudde America wansi bwebbudu kyanno okuvola nga bateekeddwa okumuwolereza balina okumuwolereza ate n'okuvaayo ne yeekaza n'akanula kanula amaaso ategeeze nti yagudde bugwi kubanga omukulembeze okugwa pulezidenti wa America n'agwa ekigwo ekifaanana bwe kityo ekigambo kiba tekirabise bulungi kyo nno ovola nti bavaayo bamuwolereze naye n'avaayo ayongere okulaga nti w'amaanyi tagudde bugwi lwa bunafu wabula butanwa. Kale nno byebyo eby'eggwanga eddene America nga bwegenda okwenyigira mu kulonda ebbanga si ddene okuva kati.